buli amanya nze Emma naye nga leero ndi ne World Win DJ Platinum DJ msajja asinga okuba wamanyi sawa zino Suna Ben. Abalaiwa muntivi mbala msizako banange. Na wale kujie kuumia ko na kujira ba. Woli nafe wetuli. Amina. Wow. Pige na bitia. Bitambula bulungi. Buli joba la banyonga ndeta story ku story story ku story Suna Ben. Suna Ben ya badon. Suna Ben ya kule chino. Nyinga banga ambo mkulu. Aliwa. Aliwa. Nyinga amba Yoka nkunonyeko. Nonsala ko. Kukambe bigambo. Wow. Sasa sobala abaganda wange ya yeah. Kutwala mukisabu no okubeya njuri anti nze Suna Ben njogerere bendo bendo lyabantu abasinga ne bwanda wabula yiwamanya nti yoyo kiyabaliza mukama katonda nti akituukirize ekyo mbeba zolobu wagizi ebintu byali byangu muntandikwa yeah. Okulwana kwali kwamaanyi nnyo n'ekikono n'okusindikirizibwa e finally mukama katonda n'atujjukira n'eki idea fijetwajja nayo yendongo yebinyanya nayo ne wagirwa era wenjogeye olwaleero omulama gutambula yeridinga ebinyanya nyanya bino kigwe idea kijjawe kidonga manti butufwa nemere ku kintu kino waddenga abantu babiyitanga byakyalo era nga okubiyita ebyekyalo tebalimba kubanga yenteekateeka atandikira Masaka yeah. Masaka mu Uganda yonna yasoko kuwa remix ebyo bidonga ebitabule Masaka gyebatandikira. Twalina abasajja bapayoniya mu bintu bino ababitandika edda naye Mukama Katonda ye yabajjulula abasinga tebaliiwo. Walingawo sawundi ezafulumyanga zibi mixtape kati walingawo disco bagita super sound nakati ekyaliwo. Waliwo ekyali bamuyitanga DJ Byalu. Ye yali byalugaba naye nga alisalako. Byalugabanga sanda mulo. Aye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 
kitabula bulungi endongo yakyo kama yamujula yamujula tuina bacha kalanya abasajja abo tuina abasajja jebali Masaka DJ Ponce abasajja aba aliulirako bakubanga endongo ku Twins Sound yawe Masaka awo nenga bendo ngo najiteka mu remix no gende DJ Ponce DJ Ponce yali musajja wa amanyi nnyo mu bisera byabwe yakuba nnyo kubanga disco ya Twins yabera ko mu Uganda nga inambemu Saula katalinga Ponce kwakola ha ngato inacho mugamba nga ku Twins Sound yoko kuliko chali bamita raga auza Nagezako kwagala okuntwala bintu byo bwamakanika mbo mbisome nga sibyagala naye nensoma okusanyusa ye neera final sente yani zimulemerera nenvayo novayo nga tomaliriza kati kyenava nyingirira bizinesi y'obuteepu obwo mpaka zijukiranga byogerako ebintu ebyo nintandika okuyiba obubizinesi y'obuteepu obwo kati mu bintu ebyo gyensisinkanira ab'ebidongo kubanga bajjanga nemba likodingira obuteeputeepu obwo twali tutandisaolwo nga waliwo science azze ngaliwo deke nga ngaliwo science azengo osobola okufuna tape ya empty n'ogisako hit zokka zobo yagadde kubanga nga nkalu edda bwafuna ngoli wegomba ngolimba katugezenga olwa Queen Florence omulenzi yanzima oba wetta wette ngoinagula tape namba eiye nengo yagala ko luyimba lumu wadde zilikoto zaagala ati fwe twajja waluwe bintu yetu ajanga system yetandisa okuchuka kati yao fetu ayingirirawo nga fetu solo nga nze nina deke zange bbiri emu nga osobitegeera nti emu nga njisaamu oluyimba waggulu emu asentekao gundi ya empute nenyiga recording kati ng'oluyimba buli osobola okujja kuno oluyimba lumu n'oteeka kuno hiti n'ojja mu teepu n'osaamu endala ezo nazonanga osindika kweri eri emputekati neefuluma ng'eriko ennyimba nyingi
kuliko lwa Queen Florence, kuliko lwa Gertrude Nalule, kuliko lwa Rachel Magola, ndozo huli yaba hivi, yaba banga ziti, chance Nalubega, mchakala mchakali, kati mumbeyo, kati abebi dongo, bane yuni langa nyo, mbako liya akantu wako. Kati, na zo. Kati mumbele, unatani kukwata gana abebi dongo, ni nyingi la disco. Ni watani kango kuntu wala. Ninge na nange niyo kube bidongo, nabu mpola mwentio. Kati yo jinta niko kube ilanga, andabi yala vila binonabili. Halina hivi sere wa meto ni sama bali bakuba nyo. Nga wafurumi ya bimix tape wawe vya kabiba Orlando. Ayayayayayayaya. Abadhe tuli ruda wa. Abadhe tuli ruda wa. Uli bakabiba na gavika gavika. Bimeto ni sama nga basabula. Nga basabula. Mpola Orlando wa Madi Taiga. Mwadi tayi goyo mwulawa. Kati mwadi tayi goyo mwulawa. Mwambu yesi mwenyumachilo. Oyo mwulawa duka. Oyo mwadi tayi goyo. Mwulawa nabugawo. Kyo msajia Sandy Beach oyo. Apanga haba imbi. Nga kumi na bata anu kuposta. Na ye nabugawo. Mwadi tayi gaya. Yavira anga weye. Ka. Nechali wa mwitanga blaka jeno. Bajianga haba. Babidi. Kani bagenda wakwata microphone wabira nga uchi sound ya uchi disco nabu gamba nga bajiku wa babiri nabu gamba nga beba imbi nabu gamba tule saba imbi bebali wo nga bebali main bebali main kati nga gundi nga wali nga uchi disco bachita vibrations chibale tangi nabu gamba uga chip ba niwa neze miso meno wate vitia ndama disco za kati zisi ngo okuogela ne disco za zine vintuwe zako langa zezali wombo do sebo zako wanga batu neba zidika neba fa ee no kufa bafa neba gamba batu to mundu nga atawan chichi ogu dongo kufuga gwenge nigali wose nivena wane abemiti memina batu to mundu nga atawa ate chichi el donge batu yafuga neba wabe naku zino baguba sima ina kumanyo miti majiaka luga muna nge nga ba madi taigao ai mkama katonda nga dija gaya nakupendogo na ingiza wechi instrumentao ogeno kuli anga madi taiga atani say yao nga tomulaba nga ni microphone ya kutia cordless kati mwage nango kulaba nga kalimu mutieli wa guru ye kalimu ageno kufayo kwa ayate mawende say bije hada sabana kutela wende say mwesiki nga nabote mawende nga sima nye muwemade hatema nga matuwa nonyomu ya imba aliwa aliwa uri abasajja navayo nasoka alinya kumeza nagambi kakobisi ebisere kati ya banga endongo ne chaliwe omita blaka jeno yangamba mali taiga blaka jeno yafa ne ya banga ne blaka jeno nga baba wanyisa kati kama taiga blaka jeno nawe babulire blaka jeno najaka na nabuga bonga auma Gabayo, mati chayi gabu laka jeno nengo menganda. Ngabiba yao. Nila imbi, hili ya lagati na kumu gatizi. Ndiyo ngevu ganga, mantuwa uga, vayo ya digida. Gaba nga masanyo merele, zena buga onkuze mama, mantuwa layo. Kati netuja tulaba, baka gula hundi yembele, fana na wetio. Nempuli yange ndonge ye mpudenyo mutima. Nojitegera nyo. Umazima matufu, negano kumuva ako. Bingi na bijanga bichuka, negana juva ako. Badige shiru wawo. Mato eche uni so chimanyu. Shiru, DJ Shiru wa amanyu. Na eche nite chafula DJ Shiru wa amanyu. Zari remix. Mwenti DJ Shiru ya soka kola remix. Edda. Ya ina la ibula lenge kola remix. Ya tandikia mnyenda hao. Mpula kola na vaho na ingila Kampala. Na jana ibi remix hivyo. Iranga wakube njima mboja DJ Shiru. Jukila. Kati haba tupo tandikia kumanyila Shiru. Shiru wa ingila Kampala. Gundi mbela ye Kampala ni muamba nenga atandikira kuchinyanya yana ye nyinyi achimanyi ne amanyi gashiru omusinji gwe na amanyi gonna gatandikira ku remix ya chuka buchusi mukama katona namuyamba ne audience ni ndana yo ne mwaniriza aha nasigalanga ali waguso naso ndongo jo ite yaka wowo aha kati yesi wasabula kawo zene nkume chinyanya amina aha kadiso eyo jituvana yo benafuna akakisani ufuna omulimo ku radio equator ku radio equator ne ngamba ne lwachi idieno jitwa kubanga mu ndongo ya feno ebundi sijile ta ku radio nenda ba ne njiro zayo mpola bwenjija ko ndo zayo bogera baga Suri yako la hidi yako wa bintu hivyo. Vya kumbaga. Uyu mwana alese vya chikumpeo. Ne, kwa wana wangangangu kubendo. Kwa puli ya chimanya. Kwa echi nyingizamu. Pola.
Wala chikulumo kubanga to chikubiemu. Paka wena chika za nechile milako nebayomba. Ngechi bayombe chalinga chimu. Baba ngati vaina walala jivali wa chulide. Kati radio za feze zomu. Uchikula mulundi gusoka, radio. Kati na ichi la radio za feze zomu chalezo. Zaya galanga nyoko pebi ntu. Bia vya uli ya ku radio ze Kampala. Kati inga ba uli ya teba uli ya ngole die chukole Kampala. Na mwana ze Kampala ze zikole vitufu. Kati pake ndo ku uli ya, ate mbikoze. Paka, bine vintu vine se vitufu wanavana wali mkono na ngasi uli ya ngole die Kampala ya chukola. Kumbe tulimkulete chintu ekigenzo kusabulensi kijana amirize munange abogule dio iko tanga bangumira ngambi kuba kati njaba ba boss baba gamba chi ba boss watu kale banvako kubanga bagena ne bala banga abantu banja gadde abantu ngabanja gadde abantu bebivulunga batandiso kuntwala abebidonga babitegeka ngeyo ngabatandiso ngoliya gamba mutulese bidongo bisibichi muje muyingire kati ngabaga mantulete kone suna beni. Okay, kula banga abantu bajja banji. Abantu kati batani ko kuntu alao. Omanya wali wo mulamu awo. Ngati nne bazira tonawo. Batani ko kututu alatu ala batu wanga isinge kanana. Kanana kali kanji. Aka kabanga kukukira we wao. Kabanga ngomdanga na zono ogira. Zo musaji yasoko kumpa sente nyingi. Yenna de kane mpunga no kuunga yampe mtwalo 10 bali wa mita kaja juba shiru. Kati alina awo kawembe. Ebisele byali abira Masaka ateke kekivulwe gulama. Nituvayo kajajiba shiru nambali ye mitualo 10. Ze sente nyingi ze nazoko kusasuruwa mundongo. Mitualo 10? Ze sente nyingi. Nenga sente ze nasasuruwa nga mundongo. Yani embera mumativu. Batu wangaba Masakao wate kangibi vulune batu tuwala. Najia nakuwa ya kasambu. Kakaga gumubiri. Boyo kutia wakuna. Hela sukao. Hela ya banga takubie. Ya banga takubie langa kuwade nga zeze ntufu. Milosi ima. Ndango sima ngoda yunga nao zitoye. Kati abale diyo yuko tebala bimbele farana wetu. Niba gamba, pala mikabana abana, ibako labantu, wabi ya agala. Wabi ya agala. Wabi ya anilizi, wabi kilizi. Chitenge. Mwabate kikuwa kumanya gana. Nga abantu, bajia baga. Suna penya, biwa, tuwa kakula mabazi ya tone. Tuwa kula mabana, aboge langa razei. Kwa fetuwa indija mukala kitanga, tuwa geza haba kade kumpeo. Tuwa geza haba kade ngosolo, geza haba kama bana Radio budu wegeno kuli yanga kazito ketu batu uzija kwa gulio kaiti hide. Nibaga ama bine biana tuina bite gula yabu teguzi. Tubinete wano. Hati kuhiku etabaiti watu sasura na tu sasura. Tulia watu ya watu liwana buto batu jemu kari yoki. Hati inga ebe nebe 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 embeda. Ukui samu wa maso changu nyomu mbeda yona. Radio budu netuba na etutuwala. Okay. Batu tuwala batu soka batu tuza kateba au utichimanyira. Nti bali batutegula obutebuze eri ba pressure bakakale ko batubatta ngabetuba kumbeo ngatukola audience eish yoneri Masaka yona kaledio ku kaledio katale ku katale ngabona babira batungu asuna bene bazi atone fetu bako abasajja abo bazi batu jone batutuzao ne bata ba mirimu ne nga batusasura abamne batandika aba buduba ono nyabana babasunde abasajja abo Kadabane watandika, kala bana wabadiba kutakati kuhiku etawa, wana kusati wabajeo kati wakenda batu uzao. Madubani ndeshi nyanya tibachachi uli ya? Hei, kati waina program jini, nakola nganga wajita agafi uwebele. Kaya kuzanya mizanyo, nga malo ulumayo kuzanya mizanyo, nga nedira ye waka, nga tewali chitachi ya mkola. Mkuma kumizanyo. Hei, ina vada chao, mwami kabanda yali programs manager, nga mienda musaba yo program ye chilo. Mambuzo gina kule damu bichi. Mugangina kuba nyimba bichi. Nange nga msajja takaka nga ajimpa bajitanga budu club mix. Jijjo kila nanga off Friday. Oh nyingira budu club mix lokutano. Basisa bulendongo. Haye ye ya Masaka nge chankala. Nanga bagamba mwana afe bamukomeza huko ndongo ya ferije tutegera. Nga sabula ndongo nga ndongo ikwata. Msajja nga bawe bongera bagamba nshi chinuga chikutenyo. Mbaga mbamba zira, tikati go voda kumudu kila mixi suna tumuse kuluwa mukaga. Mbamba dance party kuluwa mukaga mbazi nga kula kuluwa kutano. Kuluwa kutano. Kwa zira nga sabula kuluwa kutano nze lenye kila wali. Kuluwa mukaga. Onolio kuhulie ndongo beto kote Masaka wano. Katine tuja tukuatali ndongo ye vinyanyeyo. Ichigambe vinyanya ni chijide Kampala. Ichigambe vinyanya chijide Kampala. Hitu wa zitanga limix. Hitu wa zitanga limix. Chirungo. Kwa chirungo. Baya mwana benongo ya chirungo. Ni chigambe vinyanya chijide Kampala. Chajira mkantu kena yogira.
naliku byange nga nsaga saga sachetekeya na chetekeya naliku radio nga nkola program bajite ekikiri kaningina ba agoma gaika ningamba ulira olusinia ulira binyanya simanje chava changu ako bugwi kati chigambe binyanya chava mukantu ako kenya yogera enongo ya fendi bajite katambula nyo ku TikTok katambula ku TikTok kikamu lockdown lockdown ke kamuku mtu okuchasinza okukuba TikTok ne uma kokakuba sikulimba kokakubira ddala kati kampani kanyo abantu ako ne chigambo so kati Masaka ne tujigumiza ne tumanyiza limix ku radio ntizikubwa era ne bazivaako ne babyagala nge ndongo je tutegeka wetegeka abantu nanga abantu bajula tugamba eh amanyi tugaina tuyingira Kampala tuchanga challenge yokubiri kati watu manyide nga abamukyalo era abakubye ebyomukyalo kati yingire Kampala tuleta ebyomukyalo e Kampala twasanga obuzibu obutagambika okuddira ebintu byomanyi nga ebyekyalo biyingiza mbe ekibuga nakubye ndongo kubukedde bagamba abanna kubukedde balina munakyalo gwe baalise naye kyeyokola okufumula kuli enfuufu kati ebintu ebyo byatuuka okukakanya emitima gy'abaali bazaalawa ne bagamba nti bannange bwe buba ng'obusajja bw'obujuza ekisaalufu abazaalawa nga situkisobola bulabika buyina ekyenjawulo embeera eyo Mukama Katonda n'atuweerawo ekisa ye Kampala ono olwaleero kyekyo ekinyanya ky'owulira olwaleero ye Embozi SSUNA Ben osobodde okukuba ku show ng'eya Fireboy abantu gye balowoozeza nti show yalibadde ekubibwako badiji bana abakuba akawoowo ba Kampala era nonga in fact wa training ku Twitter na ku meka na ku trending ekintu kino gwotira gwe kiki wa kifunamo nga gwe na kifunamo kiki walowooza ddala omuntu yajja e Kampala nga bazalawa kintu ekyo nkyebaliza Mukama Katonda nti nina kikola zineewuunya na nnyo okulaba nga kyabaawo kayungirizi oba bulooka yajja n'angamba ku nteekateeka eyo namuwanyonyonyo obuzibu abasajja abo abamukubira essimu abo nabawa obuzibu bw'amaanyi n'okubasinkana kuba nababuuza nga kyeky omuntu alamu yaki tiya mu Nigeria neneebuuza ti badije bakuno babadde ki ne baŋŋamba mbu omusajja Fireboy bwe yatuuka mu Uganda yabuuza nti ani biggest DJ mu Uganda niba yingira ekitimba nebatandika okukebera ku bivulo ebizze bibaawo nga bya ba DJ bagenda okulaba nga basoma ku SSUNA Ben ena nga bwe yayitira ku TV ng'asibye ekkubo okumala essaawa 7 oba abantu abangi abaali mu kivuli kye ng'aliwo omu nebagamba oyo gwe twetaaga oyo eyajjuza ekisaawe kubanga DJ ekikufuula nti oli w'amaanyi ziba numbers ekikufuula ow'amaanyi numbers ate numbers olwedi zaali ziragalwa nagamba twagala oyo olwaleero DJ waffe owawano oyinza okubanga muli wewulira nti ne kyokola kyakabi nnyo amazima kituufu era kyokola kyakabi nnyo naye okubanga okola ekyakabi ekyo tekisinziirako kuvuma kya muntu mulala nga tonnaba kwegezesaamu kikulu nnyo kituufu byokuba birungi era abantu babisiima ate nze nkusiimamu ekintu ekyenjawulo sikulaba nga ko ng'ogamba nti bali kibakuba kikyamu omulimu gwabwe mulungi nnyo kuba gwe tuyimirizanakulabako ne kushemu ng'oyogera ku Muteesa ogamba mu Uganda ono yasinga okukubira endongo ya kawoowo kitegeeza nti naawe ofuna obudde n'obugoberera emirimu gyabwe kirungi nnyo era ekyo nkikwebaza kikulu nnyo nnyini ddala naye ensonga eyo gy'oyogedde nti buli muntu asigale mu ki buli muntu apromoting ekintu ki tukitwale nga bw'olaba abayimbi baffe bano tuyina tuyina abayimba luga flow tuyina abayimba dance hall tuyina abayimba band tuyina abayimba R&B n'ebirala ebyo nekadongo kamu bonna bwe tuba tubamensioni nga tugamba nti baki bayimbi kati bwe lwaki DJ munnaffe gwe ate ovaayo n'ogamba nti aba bakuba ebyebikinyanya si ba DJ tuli ki kiriza ekyo ogambe nti nno tuli mu mulimu
okufanagana ne bannaffe naye bo bali ku luuyi luli ffe tuli ku luno naye ffenna tukola kituli ku mulamwa gumu gwakuba ndongo mwenina muli baddijji kikimala kikimala essaawa zino wiiki ewedde yabadde wiiki ewedde ndowooza mukuuma ddamu na Katikkiro yasobodde okuyita sikirabangako e Uganda wano sikirabangako Katikkiro okuyita DJ Bushanga Uganda ebaawo waliwo ebintu bibiri bye twakatuukako n'Embozi la Tone nga byali tebibangawo mu Uganda nga tukyebaliza Mukama nti nno ffe tubireese wali mu Uganda tewaliwo DJ yali ayimiridde ku magulu g'abiri n'agamba nti bassebo ne bannyabo wanyi ntegese ekivulunzize bwomu siinaako yadde muyimbi yadde agenda kuyimba kumbaaya sembeerayo kumbaaya nyeze bwomu mujje bannange mundabe abantu ne bajja kyaiti kibangawo era omuyimbi agamba nti nze DJ Kabogoza nzize nga nterekeddwako Spicy Diana Kedikezo Bebekulu ffe tujja nti abaluganda nti wanji SSUNA beni nyingi deo ntie oze nani bwana munigina went ekisawe ni kikola ki kijula ekyo ffe twakiyita mu Uganda SSUNA beni n'Embozi la Tone bwe tudda ku nsonga eyo tiwali gwe baali bayise kugamba sizozagana befe abakubi b'endongo Katikkiro basoso okuyita kucyanga Uganda ebaawo okutubuuza tukikola okutwongera okutulungamya kubanga ffe tukuba endongo ya kuno tulina akafubo katakikangaana ke twasooka okutulamu nga tewali bannamawulire twayogera ebintu bingi ebimu nga byatusigala ku mitima ebirala nga tusobola obibagamba naye ku bimu ku bintu ebyatusiimako kwe kubeera nga tunoonayo ennyimba ezaffe eŋŋanda ez'oluganda ne tuzisabula ne tuzongeramu amaanyi omusinde ne tuzikubira abantu ne bazinamutadde ettaffaali kunyaffe buganda ennyimba z'akadongo kamuwano zezimu ku nnyimba ezaffe ezitukuŋŋaanya ng'abaganda mu buganda kiri ffe tuzireese ne tuzongeramu amaanyi ne tuzikuba midongo gye tubeera tuzipulomooti ze n'ez'edda tuzisagawalagana mu nkoola omuntu n'addamu n'awulira taakye n'obuwomin'obujjukiza so omukulu yatuyita n'atwebaza olw'omulimu ogwo n'atulungamya n'atubuulira n'atugamba abantu bangi betulabyeko abalinga mmwe nga b'amaanyi naye ne batuuka ne bagwa nga naye byebasudde bye bino wammanga n'abitumenyera n'abitumenyera n'agamba nti ekirungi sinabibalabamu era mubyewale kitegeeza emirimu yagisiimira ddala yali atuyise tusiima ng'atuwulira ebugu mulitiridde amazaalibwa gaazaalibwa bibaatidde okyali baatidde boy naye olina ekintu kyewakoze kinneewuunyiza ekyokugaana ebirabo ebirabo anti omanyi abantu abasinga bategeka amazaalibwa nga ayagala birabo nateekako ne ku kaadi ako ku kaadi tewerabira ekirabo ekirabo bigambo bibiri bannanga baisaneete mwerabira ebirabo ekintu ekyo nze sikiriziganyangako nakyo obukyangambaawo bwegaba amazaalibwa yita banne omusanyuke buli omu aba n'obusobozi bwe ate era buli omu obusobozi bwe buva ku mutima kubanga n'omuntu okwesitula n'atuuka butuuse wali bathday kitiibwa kiramba kiri awo so nze nalaba natunula ne ŋŋamba nti bano abantu bano mbadde nabo ebbanga bano abantu bano bandaza amaanyi bano abantu bano bamulisizaamu ettaala lwaki ddala mutuufu nange ntuuka obbayita ku kanaku nga kano akaamazaalibwa ate mbu neetandika okubasojjasojja nenkolaki nze namanyi abantukitegeera kati nze nga nasolooza za bathday okimanyi nti ejjula nze nga nasolooza za bathday ebooga naye natunulamu ne ŋŋamba nga lwaki mba nkola ekintubabaddewo abaganda bange abo ne ŋŋamba nti nno nedda kampite baganda bange bano tusanyukire busanyukizi wamu ku lunaku lwange olw'amazaalibwa naye ntegeka endongo yange awo ekyengera nembayita nembaga abooluganda mujje tukube endongo ne nange yakuleddyo nga abooluganda wange temuleeta ebirabo jangu mwebirabo byange era wenabamujje mwebirabo byange mujje nebagamba era akadde k'ebirabo bye kanaatuuka nja kuyimirira wali nga ojjombongako bubonzi bwo oti ng'ogenda nebagamba saagala kubamenya saagala kuteekawo mbeera abantu abasinga ategeka naye temujjanga temulina birabo bannanga ebirabo nze nebagamba ebirabo sibyetaaga waliwo omugagga wamuyita mutatiina
yajja kuchivulo na akwenansa ya kubathide na abako kati ya chikuma mwao mliona agamba nedda wade bilabo wabigana waliofu abalese waliofu abalese ifabalese katukole chikatukuwe abatalese bajye bakole chibonge ko ngabo agamba ifababina we tuli ningenda nenyimira wali mtatina nampa obayepo kwa milioni namba hapa senda au ngapili vya nazira noga noga mba akoi ni mga mba likila onkoi okoi ya dae suna be ni mga mba likila onkoi so naba ya nabone bale tane kai wanda yampe ichilabu na chilabu ya kusabu kurula minanae na chiku watanga mpulia chocha namba chichichi ne chocha nyanu kula wakaka papula nti chisumulu leka tito chisula Kalau ama di zoku bendongan ini, namun kan ini semula, pernah semula ni aku langgar kakak kawan buat kati. Kau ini nyamak di antara demo ni evan nang, kau iwan. Kau iwan yang buat cerita. Kau mukul sunat bendong. Semula aku bawa kau ngan tu wadai, ba kagamba di ba dija ba tandika, abagol aku bangga gugur. Kau ama banyak zoloza, dia aku bangga sunat bendi cangku. Nih asal tu kulit dejo vud dina tebiari biangku, bazemu kau kumai. Waliwo omusomesa omu aina abaana si musomesa naye mukulu alabirira abaana yankubirako essimu lumu n'angamba ndi jangu okweyogere n'abaana bange baaganye okusoma nga bagamba nti nno suna beni nga wakabi ye yasomawa abaana baganye okusoma jangu oyogere nabo nenkwata ekkubo ne ŋŋendayo nensinkana abaana nga bali awo beegolimye ffe tujja kgendayo Tuna beni ngati ya soma mbuye munange ne ngenda yo nyentu bana abana nimba gamba nti nubana mwentu wangi mukama katondo ono nti atuwe ngendo buli omwa msetingi olugendo lwe lwanja ulo lwali tambuliramu osobola kutunulira suna beni olwensoma yentino yali ya mataraga nze kirungi badde okimanyi nti nno nze nasoma ne mu university ne ntuuka naye olw'ensoma yange gye nasomerangamu eyokuembi eyebisirituko ekuleetera okundabanga ng'ataasoma olw'ensonga nti nno obudde bwe naconcentratinga nga ku bitabo bwabanga butono olw'embeera gye nayitangamu kati nze nasomerako kaliyoki nti natandika okweweerera nga ndi mu senior 3 ne nyingira kaliyoki nakolanga kaliyoki ekiro nga twesiiga evvu ne tumayiminga ennyimba ku makya ne nkeera mu kiraasi n'embeera omwo nga nsumagira busumagizi naye nga mwendi ne nsomera mu mbeera eyo katonda nanyamba ne mala senior 4 katonda nanyamba ne mala senior 6 sino nagawuna paslip yange naye wakuba namanya bye nafuna kati nalina omwana waliwo omuwala odi wange bamita edith na yampibye essimu awo nagamba naye suna oli mugayaako ne mubuuza lwaki tolonangawo pasiri puyo ne mugamba otegedde otinagamba nange nabadde nonyeyo yange nadde mbikula nensanga eyo tegeeza naye emyaka gyonna twatuula senior 6 mu 2 mukaaga naye sinonangawo pasiripu yange so kati baana banyaba abalungi abali eyo tusomye ne wakuba ensoma gye tusomyemu ebadde amatala ge ebuzaabuza bwe natuuka ku radio Buddu mwami Segawa yatugamba nti nno wano twagenda kukolwawo omuntu atasomye bintu bino kubanga ffe twayingira na talenti naye nga amateeka omuntu g'oyitamu g'ogoberera okuluŋŋama mulimo guno nga situbimanyi twagenda ku Kampala University branch ye Masaka ne tusoma n'Embozi latone basebo ne bannyabo embeera gye tuyitamu etutunuzanga abataasoma bizibu byansenu embeera ne twogeza oluzungu olukutukakutuka mbeera gye twasomeramu nti oluusi teyabeeranga nyangu naye mu mbeera yonna bw'oba ng'ofunye akakisa akasoma ng'oli eyo nga weegomba suna beni soma nga bw'ofokasinga ne ku nteekateeka eno abazadde omwana wo bw'abanga alina kyakulengezza